oli awo ne kabanga kavuganya ne bakafika ba intro ako ba new science ba Dubai ili na abalala bakaudize nawe kwe osobola okwekolera osobola byerimira ne tukubulira enkola gyobikolamu ne weekolera akalungu ko mwekyo kyekirungi mwekyo nti obulunzi gyokoma okufissa kwe kuba okola gyokoma okusaasaanya kitegeeza oba tokola ki tokola kati ebijanjaala ebyo weebiri mu bungi abaagala ensigo abaagala akalungo ebijanjaalo buki ffe tekina kyekyo tujjako bwe tugamba nti agenda okikole bw'oti ne bw'oti weefuniremu kino kuba ate bwe kinakkolera ate ogenda tuweereza abalala bataano ensonga lwaki bwe nkugamba nti genda olunda enkoko bw'oti ne bw'oti ne bw'oti singa pulojekiti yeetambula bwana ajja muganda wo ng'akwebuuzaako jja musindika eno mubufunze tubeere na kiini nga guwajja omu omukululo gukwate oba oli awo abalala kyebatakkiriziganya nakyo yagamba bugambi genda okozese kino na kino takubuulira ki neffe twakiraba ng'ate yenkola entuufu buli lwe tukuwa ekituufu wabaawo abalala abajja bakwegattako singa otandika n'enkoko ttaano mwaka ne guwera ng'olina 15 oba 3 kitegeeza waliwo abagenda okujja nga bakwebuuzaako waaye wakitandika otya waaye wakola otya nti abannanga abanyamba baabano n'oyo naye wekiyitamu nga naye waliwo abamwebuuzaako nga naye akola ki bwe kityo bwe tugenda kola ki tugatta so mbadde nkyabamenyera concentrate eyo weeri abagyetaaga mu bungi bwonna bw'oba ogyetaagiramu ebeerawo kiro emu eya concentrate eyo etabula kiro 10 eza maize bland oba broken maize emu etabula kiro 10 twongerawo kalishiamu ne twongerawo namunyu we waalinoonyereza mukene onoonye soya onoonye premix onoonye omusaayi onoonye ekinazi gweteekawo kireyo gyeki emu ekugatira ebiri byonna byewalibonyebonye nabyo mukukola ki ya bbeeyi naye okusinziira ku bungi bw'emmere bwetabula eyinza okuba ate ya layisi ku nkoko ezikula etandika nankoko ezikula gwe kiri teya growa loko kuroira leya saso rainbow emu etabula 10 kitegeeza kiro 5 zitabula kiro 5 kiro 10 ne zitabula kiro 10 bwe tugenda okugattagattamu kiro 10 ya mutwalo 10 ne tugattako kiro nga 10 na 10 ezakalishiamu bwe tuteekamu ne tugattako n'omunnyo kiro emu bwe tuwonga oba tuweera n'enkoko namba emu yaffe enkoko ennansi erabika erina ebitundu nga 45 bakwana okubanga etufudde kituli ng'oggyeeko eddagala ndooza namba 2 nkoko nansi akakoko kaffe tukaseeramu kyekituufu naye gye tukoma okukaseeramu gwe mutindo kuba ne layisi agula buwanana akakoko kanusu 35 ak'olunaku olumu bwe kuba ku booking obooking okutandikira ku 5 periodi ya wiiki ku wiiki 2 koko zoba ozifunye kujjako nga waguddewo nnyo ntaanya etaama envu naye wiiki emu ku wiiki 2 koko zoba okoze ki oba ozifunye ennansi ennansi ezo ne tubeera n'ez'omwezi ezivudde mu buluuda kunusa omutwalo guki kunusa omutwalo gumu zimaze okuva mu buluuda tuzikumalidde siteegi eyo yonna ebisinga bigemeddwa tugikuwera kunusu muki ezo bw'oba obuuki ng'otandika na 10 piriyodi ya wiiki ku wiiki 2 nazo oba okola ki nazo oba ozifuna
ne tubeerawo n'enkoko ezikuze ezituuse okubiika. Oyinza okuba ozitwala mu kkubo ne zikusuulira gye. Oba ozituusaayo wiiki emu ku bbiri ne zikuwa maki. Tezitera nnyo okusukka wiiki bbiri naye eseera ezisinga ziba zibiika. Ezo za mitwalo ena. Enkazi empanga ya mitwalo etaano gy'otwala n'etandikirawo okukola omulimu. So zezo gye tutera obbagamba nti tukola enkoko ttaano omwaka gugweko eza ngaolina enkoko bitaano oba kasanvu singa oba otandise n'ezo. Tubeera ne kuloyira. Kuloyira era naye wasatu bitaano. Ey'olunaku olumu ya satu bitaano ne tubeera n'ez'omwezi za mutwalo mutwalo n'enkazi ezituuse okubiika oba empanga za mitwalo ennaku etaano. Piriyoodi y'emu ya wiiki ku wiiki bbiri w'odayo ebeera confirm oba oba ofunye enkoko zo. Ne tubeera ne broyira ze muyite ez'ennyama ate naziri bwe mugira muzisala nazo ne mukola ki ne mulya. So broyira eyo ya satu bitaano neffe tukozesa kobu 500 ziri zitya kubali wano ndozo ne yakasemba yo twala. Yakasemba yo twala yali ayanyizo tubulira mbera yazo wiki satu bbiri. So ezo nazo tuziina mu bungi naye zo tukoma kuza tukuzikoma za lunaku lumu tetubuludi nga tetulunda nkulu. So okujjako ng'ojjanga obukinga bwa lunaku naye ndala nedda. Ne tubeera ne saso. Saso 15,500 akadde 1. 15,500 akadde 1. Saso eyo abatagimanyi ebeera ya brown. Eyefaananyizaako Isa Brown. Naye yo ebeera ngundiivu nga nnene. Osobola ogirunda emirundi ebiri ku nnyama oba oliawo ne ku magi. Kuba bwe kuba ku nnyama myezi ebiri kitundu osobola okuba ng'ofulumye. Ate yeerizisitingamu ku ndwadde oba ne mu ndabirya ne mu ndiisa ate okusinga ku ye ennyama giwalise broyira. So kati esaawa yayo ng'olina target ogamba December ngenda kufulumya ki n'atunda ki. Esaawa ya leero sasa ekyakkolera oba oliawo ne kuloyira. Singa ogibuukinga kati emyezi esatu zigenda ogiggweramu naawe obeera mu katale. Tukwataganye. Saawa otunulamu awo n'olaba. Myezi ebiri kitundu basobola okuwa ebiri ekitundu esatu emitwalo. Kasoba ng'ogiriisiza bulungi. Sa ate ngeri osobola ogikola mu parent stock bw'oba ng'obadde ofunye ennungi. N'ebiika n'oyaluza n'ogaziya. N'ebiika n'oyaluza n'otunda obwadde wano. N'ebiika n'oyaluza n'obuluudi nga n'otunda obwoki obw'omwezi. Wadde nga batesaana kwozaamu nnyo. Tukwataganye. Eyo ye saso. Tubawo ne rain bo. Ye taata. Ebbeeyi gw'ogyewa okusinziira gy'oli nja kugamba eyange bwa Buganda naye ffe tukatunda gumu bbiri ku gumu 10 okusinziira ku muwendo gw'otwala naye ng'obusinga ewasinga eyo abasinga mbuulirira mutwalo mu misoso eyo egy'ebyalo yembusanga babutunda mutwalo kati naawe simanyizo oyinza butunda okusinziira ku bwetaavu obuliwo mu kitundu kyo. So ne tubaawo ne Rainbow eyo teri nnyo common ya Ghana. Saizi yaayo ntono. Kati ziri enkoko ezirala zisobola otuyamba mu magi ne zituyamba ne mu nnyama. Saate ka Rainbow kano kaagaana mu saizi bwe obukoko obubeera obutini obuba n'amatolobojo olusa amangi nga buli ku ttaka bwe buti. So buganyi katale butono. Enkoko endala Sussex
Sasa ekisezo na yo mpia katare, na yeye yebera njeru yonna, na yenge inaka sipi wanumbulago, aka black. Yo sovolo jiko ze sanga leya, nekubikira majingo otunda, oba, no jiko ze sanga parent stock, nekuzalira no yaluza. Na ye na yote naba nyo, kukatari chigenze wala. Broila, na jiwa gambi ya nyama, denye semba yo leya. Leya, bei yao ya tano vitano. Neba nange, balunzi ba nange, avali wano. Simbulu abubi wa detuzi tuunda. Na ye chitufu, leya, inzo kubange, kola, ange, kolera, without records. Leye sobolo kuba business without records. Tujitunda. Nenze boboza jeni kugamba lwachi oyagala okulunda ya maji. Oyagala kufuna maji. Nebwe tugenda mu calculations mu bibalo oyita. Aja tijebaleko. Jorunda. Josubiro lunda. Sifu mirira. Netu wakala tuwenga tukola. Echintu nawe chukola chini. Enkoke zare ya chikumi zija kuwa tuleza majibiri. Satu. Wazi vikira ku 90%. Wezi kuwa tuleza maji satu, bulipuweka le tubale nusu lukumi, mtuwa lukumu lukumi. Chile keza jemituwa le satu mwenye kumi satu. Tulibumu. Senga tunagenda mkujake mmeri. Uluna kwa mkoko chikumi, ezale ya zili ya chilo kumi na satu. Kukumi na bili. Bulichilo tujue kumi bili bili. Chile keza jemituwa le bili mkakaga. Usigaza omeka. Esatu satu, ebili kakaga. Wasiga deoka samfu. Tujieko obu kozi. Tujieko ni percentage yedda gara. Tuinzo kubanga tuingi dena. Esatu. Chile giza tuinzo kubanga tuina wengu mimeka. Nkumi satu. Taimuzi, ewichi, obo mwezi. Sate senga, obo kute nkoko ye ya kuro hira. No jira bilido obu runji. Obe nkoke nganda, no jira bilida munda bilide, muyumunjo wa dola bilide. Atiso soro fiso mtuwalo. Obo gumwe chitundu. Obe nkumye tano. Na ya atenge nkoke eno, ekufisiriza, atenge enda kuluwa mu production ebanga pamvu. Atenge enda kulizistinga, either mundu wade, mundisa, mundabilira. Nganebo ya nagama ntiviki domuaka gumukuro hilo valoko, no gamba kanjitunde, osasa vuloku jayo kapito wali.